الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله ومن سار بهدي إلى يوم الدين. تبارك الله سبحانه وتعالى ashatuwa obulamu era tumusaba obulamu bw'akyatuwadde atwongere ebyengera ate era tumusaba atukingirize ebiyinza okubeera nga bitukosa byonna. Tuzzaako okusalira ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yalafuba nnyo okulaba nga olwaleero tuli mu bantu abeeyagalira mu ddiini y'Obusiraamu. Tuli mu biseera eby'ennaku ez'ekitiibwa ennyo mu ddiini eno y'Obusiraamu nga gwe mwezi omukulu ogwa Dhul Hajj. Omwezi ogwo lwaki gwa kitiibwa nnyo? Gujjiramu ennaku 10 owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ze yalayira n'atugamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalil ashr. Abavunuzi bonna ab'ekitabo ekitukuvu ekya Quran batugamba nti ennaku 10 Allah ze yalayira mu suura eyo yali ategeeza ennaku 10 ezikulembera omwezi ogwa Dhul Hajj. Hadithi natugijja ku Abdullah ibn Abbas yatutegeeza n'atugamba nti owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasomesa n'agamba ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbun ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Tewaliyo nnaku omulimu omulungi gw'ozikoleddemu Allah agwagala nnyo okusinga omulimu gw'okoledde mu nnaku 10 ezisooka mu mwezi ogwa Dhul Hajj. Qaalu, basahaba be yali annyonnyola ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ne bamugamba, ya Rasulallah, owaffe nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala al-jihad fi sabilillah, kakube kulwana mu kkubo lya Allah mu jihad? Owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'abagamba nti wala al-jihad fi sabilillah, kakube okulwana mu kkubo lya Allah mu nnaku ezitali zino 10 ezisooka mu mwezi ogwa Dhul Hajj tekusinga mulimu mulala gwonna gwokoledde mu nnaku zino 10 eza Dhul Hajj, illa rajulun, okujjako omuntu yenna agenze mu jihad, kharaja binafsihi, ye mwennyini, wa maalihi, ate n'agenda ne maali ye yenna, falam yarji min dhalika bishay, ye mwennyini n'atakomawo ate ne maali ye yonna nebeera nga tedda nesigala mu jihad. Kati kikulaga obukulu obw'ebiseera bino bye tulimu. Owekitiibwa tumaze okulaba hadithi ya Abdullah ibn Abbas atugambye nti tewali mulimu gwe tugenda kukola gusinge omulimu gwe tukoledde mu nnaku 10 zino ezikulembera omwezi ogwa Dhul Hajj. Kakati bwe tumala okutuwulira ebigambo ebyo, kya bbeeyi nnyo omukkiriza omusiraamu okubeera nga yastaghillu hadhihi al-fursa, okukozesa omukisa guno nga Allah subhanahu wa ta'ala akyagumuwadde. Abantu bangi nnyo ababadde abalamu omwaka oguwedde mu biseera nga bino bye tulimu ne babigayaalirira ne batabikozesa, kati nga balowooza nti omwaka ogujja bwe guliba gunsanze nja kukoleramu, naye nga mwana wattu Allah subhanahu wa ta'ala n'abajjulula n'abatwala n'abajjawo. Kati ffe abakyalina ekyengeri eky'obulamu bwe tubanga tuwulidde ebigambo ebirungi ng'ebyo nga biva ku wekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, twandibadde tulafubana nnyo okulaba nga tetusuba bulungi obwo. Fakthiru fihinna min at-takbir, mugimu ku bintu bye tulina okuyitiriza okukolera mu nnaku zino, okuyitiriza okukuba takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa tahlil wa tahmid, okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala. Adhkari zonna tuzimanyi, adhkari sabah, adhkari al-masa, kubanga ekiseera kye tulimu khairu ayami dunya, zennaku ezisinga okubeera ennungi mu mwaka gwonna, tewaliyo lunaku lugenda kujja luzisinge. Kati n'olwekyo twandibadde nga tuyitiriza okubeera nga tukoleramu ebirungi. Ebirimu bye tuyinza okuyitiriza okukoleramu tajdidu nniya, okubeera nga tuzza bujja enniya zaffe, tubeere nga twezza bujja mu mitima gyaffe bwe tuba nga tubadde boonoonyi
tuberenga twenenya tuyitirize okwenenya mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, mwenenyeze ate tumusabe atusobozesa okubeera nga twenywereza ku mirimu emirungi. Bwe tumala okuzza obujja enniya zaffe, ikhlasul amal lillah, emirimu gyonna gye tugenda okukolera mu nnaku zino ne ze tugenda okukola obulamu bwaffe bwonna okugenda mu maaso, twandibadde nga tuyitiriza okugikola nga tugikola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudu Allah. Allah subhanahu wa ta'ala we yali atussa mu nsi eno yatulagira kubeera nga tumusinza mukhlisina lahu ddin, naye nga mu kumusinza okwo ayagala nnyo omuntu amusinza ng'amusinza nga temuli kabandabe, temuli kirala kyonna okuggyako nga anoonya mu kusinza kwe okubeera nga asiimibwa ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwe tumala okubeera nga tutereeza enniya zaffe, ate era bye tukola byonna tumakinge sure tukakase titugoberera ensomesa y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kubanga tewali mulimu gukkirizibwa mu mirimu gyonna gye tukola ku lwa Allah okuggyako ng'emirimu egyo girimu conditions bbiri: al-ikhlas, okukola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal mutabaa, n'okugoberera ensomesa y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kati we tutegeera hadithi eyo eya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye tujje ku Abdullah ibn Abbas katugambye nti ma min al-ayyam, tewali lunaku oba nnaku zonna al-amalu salih fihima ng'omulimu omulungi gw'okoleddemu ahabbu ila Allah, nga gwagala nnyo eri Allah min hadhihi al-ayyam, okusinga omulimu gw'okoledde mu nnaku zino 10, twandibadde tulwana okulaba nga ennaku zino tezitulekaawo. Abantu bangi nnyo twagayala mu mwezi ogw'omwenda, omwezi ogwa Ramadan, ne gutuyitako nga tetulina kye tugukoleddemu. Kakati Allah subhanahu wa ta'ala olw'okubanga twagala nnyo n'atuleetera ate season endala ey'okubeera nga tuwa empeera ennyingi mu mirimu emitono, nga season eno gye tulimu essaawa eno ey'ennaku 10 eza Dhul Hajj. Baganda baffe abali Makka, Allah yabasobozesa ne bagenda ne bakola hijja. Tusaba Allah akkirize hijja zaabwe. Abatasobodde kugenda Makka tulina okulaba nga tulwana. Lwaki Allah subhanahu wa ta'ala ennaku zino yazifuula nga za nkizo nnyo? Okusookera ddala, tajtami'u fihima ummahatul ibadat, mu nnaku zino 10 mukuŋŋaaniramu ibadaati zonna. Osobola okubeera nga okusomera mu Quran, osobola okubeera nga osaaliramu, osobola okubeera nga osiiba, osobola okubeera nga owa zaka, osobola okubeera nga okoleramu ne hijja. Akati olw'enkizo eyo ey'okubeera nti ennaku ezo muboneramu emirimu gyonna ne giba nga gisobola okubeera nga gikolebwamu, ennaku ezo ne kizifuula okuba nti za bbeeyi nnyo, era tewaliyo lunaku lusinga kuba lwa bbeeyi mu bulamu bw'ensi okusinga ennaku zino 10 ezikulembera omwezi ogwa Dhul Hajj. Ennaku 10 ezo, ekirala lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yazifuula za nkizo nnyo, kubanga Allah mwenyini yazirayira n'agamba nti wal fajr, yalayira obudde obw'okumakya ng'emmambi esala, wa layalil ashr, n'alayira n'ebiro oba n'alayira n'ennaku 10. Tugambye mu kutandika nti bamufassirin abavuunuzi bonna bwe bavuunula ekigambo ekyo batugamba nti ennaku 10 Allah subhanahu wa ta'ala ze yali ategeeza ennaku 10 ezikulembera omwezi ogwa Dhul Hajj. Kati Allah subhanahu wa ta'ala talayira kintu okuggyako nga kya bbeeyi. Allah talayira kintu okuggyako nga kiki nga kya bbeeyi. Kati tumala okuwulira nga Allah alayidde n'agamba nti wa layalil ashr, ndayira n'ennaku 10. Ennaku ezo bwe mubaamu obujulizi bwonna obuli mu bigambo ebyo butulaga obukulu obw'ennaku ezo. N'olwekyo abasiraamu twandibadde tuyitiriza okubeera nga tukolera emirimu emirungi mu nnaku ezo. Allah owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ye bwe yali ayogera yagamba, yakozesa lafdhul umum, lafdhu ebuna, n'agamba nti al-amalu as-salih fihima ma min al-ayyam al-amalu as-salih fihima ahabbu ila Allah. Yagamba nti tewaliyo lunaku oba tewaliyo nnaku ng'emirimu emirungi gy'okoleddemu Allah ajagala nnyo okusinga emirimu emirungi gy'okoledde mu biseera bino eby'ennaku 10 eza Dhul Hijja.
kwegamba yatulaga teyatugamba nti tulina kukola mulimu guno oba guno oba guno, wabula yatugamba emirimu emirungi n'akozesa ekigambo ekibuna. Kati buli kimu ky'omanyi nti kirungi nga okusaala, okusiiba, okusaddaaka, okuyunga oluganda, okukola hijja, okukola umra n'ebirala byonna bye tutayogedde, mu kiseera kino we tubikoleramu byagalwa nnyo mu maaso ga Allah okusinga okubikolera mu kiseera ekirala ekitali mu nnaku zino 10. Abasiraamu bangi nnyo bajja kubuuza nti we tubeera mu mwezi ogwa Ramadan, abasomesa batusomesa ne batugamba nti batusomesa mu Ramadan nti ennaku 10 ezisembayo mu mwezi ogwa Ramadan ze zisinga okuba ennungi mu bulamu bw'omuntu. Kati ate ku ssaawa eno tutuuse mu Dhul Hijja, ate batugamba nti ennaku 10 ezisooka mu mwezi ogwa Dhul Hijja ze zikola ki? Ze zisinga. Ebigambo ebyo byonna bituufu, naye ebiseera ebimu entegeera ffe abagaana okubeera nga tubitegeera. Ennaku 10 ezisembayo mu mwezi ogwa Ramadan bulungi bwazo buli mu budde obw'ekiro, kubanga musangibwamu ekiro ekya Lailatul Qadr. Ne bibanga ebiro tewaliyo kiro kyogenda kusanga nga kya bbeeyi okusinga ebiro 10 ebisembayo mu mwezi ogwa Ramadan. Kakati ate mu mwezi guno ogwa Dhul Hijja ne zibanga obudde obw'emisana, ennaku mu budde bwazo obw'emisana tewaliyo budde bugenda kujja ku nsi mu bulamu bwo nga businga ennaku 10 ezisooka mu mwezi ogwa Dhul Hijja. Lwaki? Kubanga ennaku ezo tukugambye nti Allah subhanahu wa ta'ala yazirayira. Ekyokubiri mulimu olunaku olukulu ennyo, olunaku olw'omwenda oluyitibwa olunaku olwa Arafa, ng'owekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti bali abagenza okukola hijja yagamba nti alhajju Arafa. Omuntu yenna Allah okumuwa empeera za hijja alina okugenda n'ayimirira mu lusenyu lwa Arafa, era omuntu watagenda mu Arafa ne bwakola emikolo gya hijja egisigadde gyonna hijja ye banfu. So ffe batagenze Makka, owekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam n'atugamba nti omuntu asiiba olunaku olwo lwa Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kumusonyiwa ebibi byakulembeza omwaka mulamba emabega, ate era amusonyiwe n'ebibi byagenda okukola omwaka mulamba mu maaso. Nekikulaga nti ebiseera ebyo eby'ebudde bw'omusana tewaliyo budde bugenda kujja nga businga ennaku 10 ezikulembera omwezi ogwa Dhul Hajj. Kati ate mu Ramadan tewaliyo budde bwa kiro bugenda kujja businga ebiro 10 ebisembayo mu mwezi ogwa Ramadan. Kale n'olwekyo nga tumaliriza tukubiriza baganda baffe ne bannyinaffe yonna yonna gye bali okubeera nga tetufiirwa mukisa guno. Omukisa guno ssaawa eno tugulina bangi nnyo abali mu ntaana zaabwe bagamba nti singa Allah yanziza mu nsi n'anteekamuko obudde butono nnyo ne luba lunaku lumu n'enkolayo ku mirimu emirungi, naye nga mwana wattu tekikyasoboka. N'olwekyo abakyalina omukisa ogwo tubeere nga tugukozesa, tukole Allah by'ayagala, naddala mu biseera bino eby'ebbeeyi bye tulimu. Oba oli awo tujja kutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga tusiimye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atuteeka mu bantu abawuliriza ebigambo ne babissa mu nkola. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala olubeerera atuwangaaze nga tuli bakkiriza, ate era tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala asaasire abaganda baffe abasiraamu ne bakadde baffe abatukulembera okuva mu bulamu buno obw'ensi. Tumusaba Allah abasonyiwe byonna bye baasobya, ate era ebirungi bye baakola tusaba abeere nga abawaamu empeera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.